One love, one chat room, mwasuze mutendo mikwano gyange abalungi kansubire nti muli bulungi nyingiddewo n'emmoto yaffe ey'olunaku olwaleero. Ekikulemesezza okutuuka ku buwanguzi kwe kwetya oba okwenyooma. Mikwano gyange aba one love twejjemu Mr. Fear. Tujjemu okwenyooma, twejjemu okwetya. Buli kintu kyonna ky'oyagala okutandako olukujjira mu bwongo ti nanditandise bizinensi bweti ogamba naye naasobola ng'olowooza ebyo bibi byokka ebirungi tobirowoozaako kwe kwenyooma osoose n'otya ekintu ky'oyagala okutandikako ate kati era weenyoomye kinaamalako bangamba amaduuka n'otandika ne bangamba mu mutima gwo muli bangamba amaduuka ga kusasulira misolo oteekako ne renti zisijja kusobola kasita tetwejjeemu kintu kya kutya kutandika n'okwenyooma nti gwe tosobola kukola kintu ekyo. Abantu batambulira nnyo mu mbeera eyo era ne bawunzika kye bafunye obanga bafeeriya. Omuntu oteekeddwa okubeera nga gwe kennyini wekkiririzaamu kakati bw'oneenyooma ani agenda okukkiririzaamu gwe kennyini tewekkiririzaamu gwe kennyini weetya ne bakugamba munnaye woofiisi wali bagaba emirimu n'ogamba egyo munnange gibeerako era abanene baagyo genda ogezesa emikisa gyo. Abantu balina emikisa gyabwe naye batya okugigezesa olw'ensonga balina Mr. Fear mu bo abajjudde n'obutekkiririzaamu. Ebyo kasita onoobeera nabyo togenda kutambula mu nsi eno. Buli wantu lumbawo olabe. Emirimu badde bagamba batya tuukayo naye n'otya n'okugenda okutuukayo okweyogerako nti nze bannange kino nakino nnyimiridde bwe nti obuyigirize bwange si bwe bungi naye omulimu nja gukola. Kasita ako akantu kakulema ogamba nti kannumbe ndabe ebinaavaayo waakiri oba binaaba birungi oba bibi naye nga toganye kulumba nakwekkiririzaamu nti tosobola. Kitegeera mikwano gyange n'olwekyo buli kintu kyonna ky'owulira nga oyagala okukola oba okutandikako kagube mukwano bw'oba olina gw'owulira oyo akusuza obubirumba olabe ebinaavaayo bibi oba birungi naye ate togaana kulumba. Tugenda kubeera nga tutambulirawo mikwano gyange ebintu by'okubanga tetwekkiririzaamu n'okutya bitulemesezza okugenda mu maaso. Nange mpe ndowoozaayo ku mmoto ya leero.